Mu mpaka z'amasomero ez'omuzannyo gwa Badminton ez'olukalu lwa Africa ezaali mu ggwanga lya Mauritius, ttiimu y'abayizi abalenzi aba Kibuli Secondary School ye yawangula ekikopo, so ng'ez'abawala zawangula essomero lya Mbogo High School. Ttiimu zino zombi ze zeetisse engule ya ttiimu ezaasinga okukola obulungi mu Decemba omwaka oguwedde mu kuvuganya oba awards ezitegekeddwa ekibiina ekitwala abammawulire g'ebyemizannyo ki Uganda Sports Press Association. Indege University eyakyaza empaka za University eza East Africa yekutte ekyokubiri n'obubonero 2-2, ate abapiki z'empaka ne bakwata ekyokusatu n'obubonero 2-5. Clive Kyaze Ssaabawandiisi wa Uspa atubulidde kwe basinziira okuteeka ttiimu ya Badminton ku lukalala lw'ababadde bavuganya ku ngule eno. Bw'otunira ttiimu ya ndege yawangula empaka eza East African University Games, bw'otunira ttiimu zinga eya motocross yawangula empaka eza East African Motocross Challenge, naye ate amasomero ga Kibuli SS ne Mbogo High nti bw'otunulira obuzito bwabwe basobola okuwangula empaka ez'amasomero ku mutendera gwa Africa. Kyaze era akwasiddwa woofiisi y'obwa Ssaabawandiisi w'ekibiina kino mu butongole okuva ewa Johnson Were. Ye Pulezidenti wa Uspa omujja Said Lubega agamba nti bakugenda mu maaso n'okusiima abakola obulungi mu byemizannyo. Twongere okubasiima nti amaanyi ge bataddemu emyaka gyonna bye bafunyemu bisaana okuba nga bikola ki bitumbuzibwa biragibwa. Abawanguzi engule zaabwe zaakubakwasibwa ku mukolo ogunaategekebwa ekibiina kya Uspa essaawa yonna. Regina Nalujja, NTV Akawungeezi.